Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala eryabwe eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685 okumanya ebisingawo. Wabula wadde bwebito Hezbola mu butongole erangiridde omukulembeze wayo omujja agenda okukulembera ekibiina ekyo oluvannyuma lw'okuteala omukulembeze waakyo gwe bayitanga Sheikh Hassan Ali Nasrullah gwe bantira wakati awuliriza mu bomu ezamusuulwako munda mu ggwanga lya Lebanon mu kibuga kye bayita Dahiyeye kennyini we yali ali bw'atyo awuliriza munnaffe n'asaanawo era ng'omumyuka eyali omumyuka w'okubiri ow'ekibiina kino gwe bayita Naim Al Kassem mu butongole Naim Al Kassem yalondeddwa okubeera ssenkaggale wa Hezbola era n'atandikawo emirimu gye mu butongole okuduumira Hezbola awuliriza era wakati byonna olutalo lugenda maaso kunyola okutambula. Abalengerere wala bagamba nti omukulembeze wa Hezbola mu ggwanga la Lebanon yaggyibwayo kati ali mu kibuga Teheran ekya Iran era nti olukiiko olufuzi olwa Hezbola lwasinzidde mu kibuga Teheran ekya Iran ne balonda omukono gwe bayita Naim Al Kassem okwongera okubakulembera. Naim Al Kassem awuliriza emyaka gitambudde ayina emyaka giri 7 egy'obukulu amunaffe gy'emyaka gy'alina era Hezbola yali akulemberwa abantu 3 asooka bali bamuyita Sheikh Hassan Al Nasrullah natibwa owokubiri bali bamuyita Hashim Al Hafsuddin ne awuliriza natibwa n'owokusatu yono gwe bayita Naim Al Kassem awuliriza aliwo munafu olunaku olwalero era ng'ono yali ali mu ggwanga lya Lebanon gavumenti eggwanga lya Iran n'esindika minisita w'ensonga ezebweru awuliriza mu Iran nebamuna nayo ne bamutwalira ku nnyonyi ya minisita wa gavumenti eggwanga lya Iran nayolekera ekibuga Teheran ekya Iran ajali n'okutuuka olunaku olwalero era bw'abadde ayogerako ku TVM awuliriza bw'ata akakasizza n'agamba nti agenda kukola omulimu era agambye nti Hezbola ekyali y'amaanyi gy'agenda amaaso n'okwongera okulaba nga eyongera okulwana okwongera okweddiza ebitundu byonna mu kitundu ekyo awuliriza n'okutwalizaamu. Naim Al Kassem baamuzaala mwaka gwa 1953 era bamuzaala mu ggwanga lya Lebanon era nga aludde mu by'obukulembeze wamu n'ebyobufuzi ekibiina kya Hezbola okumala ebbanga awuliriza munnaffe eweredde ddala era Naim Al Kassem y'omu ku muntu abawulirwamu ennyo wakati singa ayogedde ekigambo kyonna ku bikwatagana awuliriza n'ekibiina kino ekya Hezbola. Naim Al Kassem y'omu ku baatandika ekibiina kya Hezbola ng'akyali muyizi mu myaka awuliriza egy'ensanvu n'ajja ng'atambula mpola era y'omu ku baatandika ekibiina kye bayita ekya Union of Muslim Students awuliriza mu ggwanga lya Lebanon era bwe yavaayo yeegatta ku kibiina kye bayita Amal Movement kino nno ekyali kikulembera omusajja amuyitanga Musa Al Sadiri abaalwa n'ennyo ogenda maaso okwongera okukamala oluvannyuma yavaayo mwaka gwa 1979 Naim Al Kassem bw'atyo n'agenda yeegatta ku ebibiina ebirala n'addayo n'asoma eddiini okuva 74 paka awuliriza 1978 era bw'atyo n'afuuka omuwi w'amagezi eri essomero bayita Al Mustafa Schools. Naim Al Kassem yeegatta mu nkyukakyuka endala ez'enjawulo awuliriza ezikoledde ekibiina kino ekya Hezbola munnaffe awuliriza. Yafuuka omumyuka w'omukulembeze w'ekibiina kya Hezbola mwaka gwa 1991 oluvannyuma lwa Abbas Al Mosawi okumulonda munnaffe ng'akyali mukulembeze era ekifo ekya kibaddeko okuva mu mwaka gwa 1991 era bw'atyo paka mukama we ono gwe bayita Sheikh Hassan Al Nasrullah iwafudde mu bulamu obw'ensi era bw'atyo n'alangirwa mu butongole ng'azze mu kifo ky'okulembera omukulu ono gwe balondedde mu ggwanga lya Islamic Republic of Iran ajali n'okutuuka munnaffe olwaliro. Naim Al Kassem ayina abaana 6 era nga awuliriza emirimu gye gy'akola gigendeddamu okwongera okulaba ng'agenda maaso okwongera okukola buli kyetaagisa kyonna okufuula ekibiina kino nga kya nnamaddala era ekyamaanyi ddala okwongera okukola omulimu gwonna n'ogenda maaso okwongera okulwana.
Iran mu butongole omukulembeze wa Uganda bayita Dr. Masoud Pezeshkian atendereza era aweereza obako byozaayoza Hezbollah n'obyozaayoza omukulu Naim Al Kassem okulondebwa awuliriza ku bukulembeze bwa Hezbollah mu butongole ogenda maaso kungala okudumira ekibiina kyonna bwato Iran yeeyamye negamba tejakolagana ne Naim Al Kassem wakati mu bukulembeze bw'ekibiina kye kya Hezbollah bwalondeddwako okwongera okutambuza obulungi omumuli gwonna ogw'ebyemirembe okwongera okubudama mu kitundu ekyo awuliriza munnaffe n'okwongera okuweererako ddala era bwato Naim Al Kassem agambye tewali kuzza mabega nteekateeka zaabwe ze balina ez'okwongera okulaba nga banula ekibitundu byonna Isirayiri byalumba n'ebyeddiza n'okusobola okubiwamba n'ogenda maaso okwongera okuweereramu ddala naddala mu bitundu ebyo awuliriza ewakyalo olutalo n'okutuuka olwaleero yagamba nti bajja kusobola okulwana okulaba nga bongera okunula ebitundu byonna n'okusomozebwa okw'amaanyi kugenda maaso okwongera okubeererawo ddala Naim Al Kassem agambye n'agamba nti Isirayiri bwe byagala okufuna emirembe eyimirize bunnambiro bomu zeesuula ku bannansi b'eggwanga lya Palestine n'olutalo oluli e Gaza luyimirire bunnambiro olwo nno tebalina mutawaana gwonna nabo bajja kusobola okukakkana obulungi embeera awuliriza eriwo okusobola okugerawo ddala awuliriza mu kitundu ekyo